Abachala abakulumba labula kino kye njogera ko nze kyannuma dda abavubuka abato okubeddiza nga ab'emyaka gyabwe ffe we tuli ffe tulyeyagalira ddi mu myaka gyaffe. Munamala okweddiza abavubuka abato abaana abawala abato abavubuka abanoonyo tebabalaba ndowooza mumulengera omukyala lusonjogo soka okwate omuzindaa tukakwongere tukakwongere kale onakooka kale anthem Abachala abakulumba labula kino kye njogera ko nze kyannuma dda abavubuka abato okubeddiza nga ab'emyaka gyabwe ffe we tuli ffe tuneeyagalira ddi mu myaka gyaffe. Yes! Nekyo kye yatusoberera. Naye emyaka ki gy'agamba mbadde bo olwedde baba beeyagalayagala dda mu myaka gyabwe bo nga abazeeyize abakuliridde kale. Yayimbira mukyabavubuka. Katwisi kikasibye, kyoka gyakubye. Myaka gy'abavubuka. Omwana yagye emyaka emitufu egya Pira. Yatugambye Simon Bess Kalema. Yatugambye mu 93. Ye yali mu myaka 17. Ye nga ye Simon Bess Kalema. Kati Pira ng'olwedde yali yagenda dda mu USA n'akuba ekyeyo okumala emyaka nga 14. Ne basisinkana. Pira yagambye takubanga ku kyeyo ye Los Angeles ye waabwe. Ng'ali waabwe. Ng'ali waabwe. Ng'olwo yajjako keno kukuba ekyeyo. N'addayo ewaabwe emyaka nga 14 alyoka akomawo. Era ye yamulabirana ku TV. Kati ekitono ennyo Pira alinza okuba ayingira a clocking a 60. Pira. But it looks good, you know. He looks very good. Pira looks good. Pira ali muchachi nga Pira ni magambo Pira sasoma. Era bagamba y'omu ku basajja mu Uganda abakyasinza okwefa kenyo n'okwekola kenyo. Tomulaba mu pali ametalere ka kopa. Ndi ye afuluma namu. Nagenda ko mu lose. Ne ye kubaka ka kopa galo nakola kenyo itereza. That is Pira. Ye musajja asinga okunaba. Yandibadde agenze mu kina sibuko omukodisi. Omusajja asinga okunaba asangibwa Uganda naye ng'ekyalo kye Los Angeles. Los Angeles. Alinya Airbus. Njira ye wabadde waka alinya bus ne lwakuba ye alinya Airbus. Sunflower oli asosa abadde lusonyogo okubya anthem. Abantu abalowooza banange tuddamu ebbalabula ministro yafulumiza ekirango banange tugezeeko okwerwanako handshaking tujewale. Handshaking emikono gino engalo zino banange nga bwe muziraba bazizudde nti zezi Bannayuganda nze Musesa, muwoza omusajja yatutama, ne mubeera banyiivu baabwe, kyokka okulonda bwe kutuuka mwe bennyini muwoza no change. Abantu bakizuula nti abantu abasinga wano mugenda ne mukumamu omuliro ne mukumamu omuliro ne mugenda okutuuka ku baloti wali ogenda okutiikinga buli omu ng'osooka ojjukira gundi gw'obadde obanje obusente bwo gavumenti bwe beekyusa n'abumba n'olyoka ojjukira akayumba kange akalimu ke mbadde n'akafuna mu eyateero kati bwe bikyukira wano n'olyoka ojjukira bangi twakitudde mukyukira awo ku ssaawa esembayo bakyukira mu bbaafu wali eyo ate otiikingira baka tiikingira mu bbaafu bbaafu nno ssebo twayali nkulaakulana y'amaanyi eno gimalawo si gogenda tegenda kwekuuma ku ggwe wekka kati mu kaseera wano wootudde wonna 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 tukugamba oteeka obuteeka ofuna akamwanyi mwenyu yabadde sunflower ne tugenda buterevu ewamana muwala gasamulo nakooka kale anthem
Pulira abami nga benyumya mbwendiga ya mutomera oyogola baga batomera najira okuwekuba achara musaba mutubulire fetitotomera kitu kyewali abami bo bewala endiga abachara bewala eki anza myenyini tujikwongere mujinyongere aha Pulira abami nga benyumya Kulitani eganye. Abuza the equivalent. Tujja kubuza ku simu mugundi. Abami baba tome lwandiga. Atola abachala bakola ki. Nzabona baba nyiwa musoko. Ngaya basimba. Musoko na nyiwa. Musoko ya simba mwese. Owe nkuba. Owe nkuba. Owe nkuba. Bakugambi akagamba katufu. Abakamiza bukamiza. Musoke. Ate kukamiza. Kati golobero byenkanya akanyiza byenkanyi. Oli agambi. Oli endiga ye ya mutomera. Ya mutomera. Kati atengo no gamba mbu. Kati kukamiza osobolo jikama. Mbono ya kamiza. Gwa ulira byenkana. Kati musoke. Nimbande majira ne musoke wakununa. Okamiza tuwele kulikumabere. Si checho. Amabere ni gagwamu. Okamiza chikolwa. Echambu soke. Okamiza kuchikolwa. Kati wabaga lobye nkanya nkanya. Mm. Tutegerekeka. Obero ino kuleta nechale tobuzibu kuchi. Kubachala. Kubanga wano. Endika ya leto obuzibu kubami. Mm. Kubachala chechileta obuzibu. Ata kada kubamu soke. Mwini msoka manyo kunye kuba na ajijire badeyo kutonya neta tonye. Omutu nakali dadara. Hii butelevu. Ndiwa liyo kawa antini kola bimu. Kwa hivyo mtu kala bimide munga. Nisa sura ya gala kwa gazi kala. Pululu ngomu. Wama mwana mwana kaliba. Mwana koka. Njia koka. Alek, anthem. Ani muize ya kenkuka ajachibi kule chitawo change asome mwenyiriri bweziti give me money I give you enyiriri eziliko n'obuwoni yes Adam Adam yenyini netuka tuji kuongere omukugu mukusoma chitabo byawandikibwa tugende tugende kale anthem Ani muive ya kenkuka ajache mikule chitawo change asome mwenyiriri bweziti give me money I give you enyiriri eziliko n'obuwoni Ekitabo ekyajjula empapula Kitabo kyokka ekyajjula empapula naye tekiggwangako kugula kirala. Empapula zaakyo. Tawana muwala lusonjogo oyita muluyimba ki? Susan. Oyita muluyimba ki? Susan. Susan Becky. Susan Becky. Yense eno. Buli muntu yetegerera bibi. Enesi ya kasoke mbenyi. Choko linde ko tuchambo. Sampo linge ko katono. Wamma, funo muzindalo. Muwono, muwe towaja ko chintu, muwe muwe muzindalo. Muwe yisigaze. Efo yisigaze. Gwai se abadai na kugambani. Abadai na gamba chosen beki. Chosen beki. Eh, ne ye na amwaitira? Susan. Amwaitide bibi. Susan. Ye Susan beki. Okutali musango luimba ki? Bankuza. Ndag. Lero. Lero. Oga kayimba kuva wa chosen Becky oba muite Susan Becky nga Ngazi sonyogo wagambye era Kale tugendo lirede. Ah. Wano wentemi oluwendo lugenda mwene nju olulala ndutadde mu nnimiro yange ha zemmaze okusaawa omukaba zakabale wote masirwazi wano wansi wagonda
kati nsaba ojiwa obudde nimireno ojiwa amazzi bulire kakayo mpozi kaleeta emmere efuna okubala onkwatirayo nnyo naawe buli lwe nkubiipinga ng'ate gwegwennawa ene ennimiro ogirime kwetuuka yolabe teweebuzaabuza biri ebirime byabala tebyabalaabala ze nkugambye byebaza tebyebazaabaza n'emitunsi gyamera tegyameraamera kwata oba ogirye bino bya ku nsi buuza kubeeriyo ebika bingi by'otomanyi buliwo okwata emmere ekukunadde ono yeebalugwenda guziri munda kati tosirira nkulaba oba biridde weemazeeyo baba weetawudde kati nsaba okiwa obudde kikwetaagisa okuwummulamu ffe baatuzaala n'emitunsi kyovaola batwanoga ze ne bondiira n'emirondo tebigenda kunnuma gwe tuukayo olabe teweebuzaabuza n'ennimiro gy'olima buli kibala kyabala obuwami bwaffe ne tosaana kubusubwa omusokoola bwawunyanze ebyo nange biisesa emirimu egimuuliko mbwe n'ate amasanda ekitima okukiggyamu n'ekikosi kiikyo wabula nsaba kukubuuzaamu ku webbayiti oba laawundi gwe tuukayo olabe teweebuzaabuza ennimiro yalumwa ku nsekere ebikute byaliyo amafunfu gwa galimu ez'enkovu tezaawona nina wembulidde bakuwe bayiti oba laawundi kati amasanda gayingirira muwa kufene fene abeera n'amasanda singa kujjukira koloba amasanda gannemesezza okulya fene kuba fene abaamu amasanda omusokoola bwawunya nkwatirayo nnyo buli lwenkubipi waliwo omuntu nga ye tebamala gamubipinga ngeyali quick bakyogere nako nti atamanyi byakusaaga emmese bwemusaba ekigwo ate yaleeta muggo aleeta muggo oba okiraba kumbe ye ebeera mu byakusaaga basaagesaagetwegobemu bwegobi nga yabalugu okuvaawa Engineer Ronald Mugomba Lewis, United States of America. Agambia tia. Agambia. First it of all. Like a sissy. Like a zati. Like a zati. Like a kakala mwaze. Kakala mwaze. Ode no umuya. Okay, akayimba bakayise guluma yaguze okuva David Lu, olinza omuyita David Walls. Nyatugende, oli stede? Salawo yige mindi kati namanyo gakuvunda kulyawo laba we gakukongose ku myaka egyo wena malibu gakulinga bigolo nange nakwetegereza njige naye ate nze ne nesika mwatawo bwe ngoyongera ku ntama olw'empunya gye wawunyangamu omukka bw'osimayiringa mu nkutya nze olw'enjola z'olina mu kamwako kafeesa kalinga akalungi laba we kafaanana kati kalinga omupiira oguweddemu omukka kati mbuuza onywa yaki nga bw'oginywera teri kye babaaha be wagifuyira nga luli kati bonna baabo baguza amamotoka kyokka gw'oyongera ku botoka genda ofune ebyokkola mu butufu oyongera ku botoka laba genda ofune ebyokkola ofuse na muzeyi laba
kumia kemito wejiti. Mubutufu ofuse na muze ilabayoko, kumia kemito wejiti. Obugaga tuwa garanaye, katugunonya tutekenga mukendo oza. Senteze wayono nangamutayo kukule mindi, wandizimbie mukalo mudala. Na enga botunulamu, echikufu ise mindi, ngatoli nana chuka chuka. Nemi mwajoja kuchuka po, ejari jana chojo, na jiringe chivumbe chisuze katimboji kede. Oyagala musajja, oyagala mugaga, toyagala lucholo. Nga tonajikoleza nkubuza kubana banyoko dala ania ino bufumbo no mulaba entula. Nga toyinza na kutwala, si mwenzi yafuka malaya, temumufula na mchala. Nze cheva nkubuza kwa jifuwa, bucho jifuwa, dala wafuna mkachi. Emindi si yagenda kutasa. Tuna tulamu na bewa mama nete mufumbirwa. Na yo liku mindi oje sibi ya kwe kulesa na maribu galinga goro. Yo joko zake nyini. Ozi maze yo yo na jezi suburwa. Na ya gali yo sinaba gamba ko. Manya bantu amu. Ulikerida okuteke sila kubintu ebi amani. Kusongi nkuru ekulete na obutafumbi. Muta niko okuteke bintu ebi taina makuru. Geno kule mbezi. Ama mkumbwe, tamuina apisa. Mwishitege. Tuina apisa, tuamanyi kufumba, tuamanyi kuoza, tuamanyi kubako chunchuja na chewe kolela. Tulabika burunji. Chewe kozeko. Kati kwa msajyo ya gala kukolechi. Uchulide, tuina chote kamu na awe kumu msajya. Kumanga wananga mubereko faya, chino tuchiba gambie, mubereko faya. Ene, chia kutia kamu chiti. Nanti chiba kwe chiti. Nanti kidenti woji. Yena wabadoja. Bada kulinze nyo. Wabadoja. Ne, kubanga. Wabadoja. Wabadoja. Mweche mwa gala abami batekemu. Abami batekemu. Baba abami bano onye chino onye. Oro chitakidi. Era chiba tuyanya. Mweche muto chemute kamu. Uno onye chino onye. Oga musangi wanacho. Kakati feche tutile kamu. Feche tutina kuchino onye atemu. Che muno onye mchifuna. Na ina feche tusasulua. Che tusasulida. Okufune che mutu wa. Na chowe chidi. Na inga cha wandikibu hawa? Okuntichi. Singa wa ntubabili basi singa. Cha wandikibu hawa nchwa mkazi ya ino kufumbile mele. Katituwaka na foto kwa nje. Cha wandikibu hawa nchwa mkazi ya ino kufumbile mele. Wandikibu hawa Adamu. Adamu na wakawa sente vili wa. Adamu na wakawa sente chili wa. Cha wandikibu hawa nchwa ifa ya yoreza Adamu ebikola bibali bambali. Katewewe natu bifeko. Okay, ngatewera bya mpozi bana abana tuba kuwereze yo gwa uliriza. Yes. Gwo basala. Bera kini nyenye. Gwe nesalira byange uliriza. Twatalise ne mwana muwala rusonjogo. Tuva ku mwana muwala sunflower ya vo kuimba. Kati tudda ku mwana muwala gasam mwana muwala gasam muli. Oita mulimba chi? Nalwe uba fansi. Kamuwereze wana buli okumpi. Sembera ngana okuyimirira ngana okola chicho ne chikwanguira. Tugende. Nawe uba. Okay, kika kaimba mpozi ka Fred Sebata, kaimba waka ise nalwe uba, gasamule mwageno kuwena mpozi ngate, aita tuwe chisikilize chako. Tugende. Landlord ya kese mumbe kemfune nyumbe wala nazibeko,
kasoli gwengamba aine nyumba sichangu chakurako ya janazi gata wa mkwe kulie iye na faba spangi sako pena natuteka wa mumu kuyumba kogune na ugwe visenge visude sente nezi mugu wake visenge vyale motuka waguru jebi andiko mye zoru sinko maunko yore miranga ninduru nejijula agasengi galimu katindo kamba se nela ndirodi kwa vera atesi mwangu mchaza musajja wabachara gwe agenda nabaleta ate ngane jimena yale se ogendo kuri de saidi ngane soga na yale se enyumba zanta miaka ebyo bali basunsula nyimba newefunya newegolola ngobuswa nti buji okuta olusi nfulume bweru nabeko kugochoba nzikakane sibekweka katonda yakola omukwano sibalojere lwairo mundi mu nyumba mukyala nebasengudde nenfuna endowooza embi munange nfulume bweru nfune anyamba okusosonkola enje mbanja biroza mugenda owulire bweru akonkona neneewunya kumbe mwanyina tuuse tata mugobe mbunalwa nnyo mbikeesa nasaba sule wange kati kuba muna wakazi kakafunda nga nakatanda kenna mu mulimu kamwa kange nange munoko mbuyiwa agenda okuyingira ennyumba ng'awulira ennyimba ebinywa nebimwerega abange katonda ayina amaanyi nga nzi nasonyiwadde dda nefuluma ebweru nenyingira netwebika linambalaga akaseera akazibu kati Simanya followinga. Kino kyebayita, kino kyebayita neyimbira byange. Yes. Kyebayita neyimbira byange. Otuulira vasi. Aba osaka. Bale abana basomba nyimba baze. Naveyo. Naveyo nga mutufu uyo. Ekiyumba kinene, ekiyumba kinene kino. Abange wano time singing chaye mukutunde. Ono mwana abana tata wabana chenda besana funeyo omwami omulala obutonde bonze bunemye bwe businga kumpi obutono ekinsa sanze wepika nyono gira koseko kamazima olutuka kureka twate gwe nondaga nti no weddemu ne wenyumya nga mikwano gyo wafunayo mu kigamazima Sango obutonde bwobwe bwetaagawo okusotinga kati ebyo bye biki ye bannanga atabuuzako okuba nabo obunene y'omusajja omutono abaasaana omulondo b'emmwanyi bwe kigaana ng'omuleka ng'ofunayo ow'obunene asinga omusajja omutono abaasaana omulondo b'emmwanyi bwe kigaana ng'omuleka ng'ofunayo ow'obunene asinga n'olumu nnyombereza gwe nno n'onkazaako nnalukalala kumbe mba siwa nga netaga kale ddagala naye ate gwe n'onkwata kata nondeka nga njayana kindeetedde okumanya nti John kale akusingako kankugamba amazima mwami akyuseemu w'olye ku mmwanyi John mukwano gw'oyo akusingako era kati ngenda kankugamba amazima mwami akyuseemu w'olye ku mmwanyi John mukwano gw'oyo akusingako era kati ngenda kati ebyo bye biki ye bannanga atabuuzako okuba nabo obunene y'omusajja omutono abaasaana omulondo b'emmwanyi bwe kigaana ng'omuleka ng'onayo ow'obunene asinga omusajja omutono abaasaana omulondo b'emmwanyi bwe kigaana ng'omuleka ng'ofunayo ow'obunene asinga n'olumu nnyombereza gwe nno n'onkazaako nnalukalala kumbe mba siwa nga netaga kale ddagala naye ate gwe n'onkwata kate nondeka nga njayana kindeetedde okumanya nti John kale akusinga ye mwana amuwala kaliba kubugambo abantu be bayita abaagalwa baabwe gwe kagambo kyakakolera bungi buli waliwo obuswiti buhane buddiya gwe kali wakakolera Darling. Darling. Mm. Mm. Yes, darling. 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 Darling.
agende. Eh? Darling, come on.